Nasa Sebagala, Nantanda Jali ya Matovu, Andrew Mwesigwa, Andrew Ahabwe ne Sadat Magezi, bebasibuddwa kugende China okumala wiki namba. Ekitebe kya China, kyekiba sasulidde tiketi. Bano basibuddwa ku mukolo ogubadde ku Vision Group, nga kulembeddwa mukongo ku kitebe kya China mu Uganda Fangie, nga yakiikiridde ambasada, n'abasunsuzi ba New Vision Ben Opolot ne John Kakande. So we expect you to connect us. The Chinese community, the Chinese people, the lives are going to enjoy there, the things are going to see, the lessons are going to see. We'd like you to communicate to us in your characteristic nice present style. For our friends, the Chinese embassy, we'd like to thank you very, very much for making this possible. Ye Fangi, Ebaziza Vision Group, Erantiba Kutuala Masa Nkula Ganino. This competition just provide a platform for ordinary Ugandan people to tell their stories to the public, and we enjoy the stories they shared this year, and we hope we could have more stories afterwards. Baba wangu sibatuvulide bibasubira ku bugenyi bwawe China. Ketugende tulabe lwaki China ekuli akulanya ku speed ya manyi nyo. So China ni ntekateka kuleba Great Wall no kuleba wa China kuzikusinga Uganda hari ne bazanyo bukedde ne Chinese embassy olwen kolagala ennungi abateekawo akazannyo kano. Empaka zino zaatongezebwa mu Machi w'omwaka guno n'ekigendererwa eky'okunyweza enkolagana wakati wa China ne Uganda, nga bayita mu kwandika emboozi ez'enjawulo ezikwata ku China. Abawanguzi b'empaka zino abalala bazzenga bawangula amasimu ag'omulembe buli wiiki. Edward Muhomoza yakusakidde guli eno ku Rabukedde TV.